Mwebale kwekumira ku mukutu gwa Uganda Lifestyle. Amanya nzisiga wa Mulishi. Kati poliisi ekyagenda maso n'okubanga eyiga omukyala Sauda Madada. Ononono ngali ku security ekuuma president w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ono bamunoonya oluvannyuma lw'okutwalibwawo mu ddwaliro lya Malcolm Said Zeye Kisasi ate n'amala ne yeemulula nadduka. Kigambibwa nti ono yabadde mu motoka UBM 2306E. Era waneeno n'agenda okubanga akola akabenje era ng'atomera omwami amanyikiddwa nga Isabire Ashraf myaka 25 muvubuka muto yabadde ku piki ye bajaji boxer nga nono namba UF2517. Ono bwe yamutomedde nti bagezezzaako omuyimiriza bwalo teyasobodde kubanga ayimirira era bwatyo na branch nga n'agwawo ku mulimira lot era n'ayitawo paka we yatuuse eri ekamwokya. Bino binabinabina byabadde awo ekyaddo oba ekyebando ku roundabout y'ekyebando. Ono bwatyo yasobodde okubanga asaliikiriza bwatyo paka yiri ekamwokya era oluvannyuma ne bamukwata. Baamukutte nga bamaze okubanga emipiira gy'emmotoka mwattu bamaze okugitulisa bwe batyo ne bamutwalawo mu ddwaliro okuba yagambye teyewulira bulungi era teyeetegeera. Ne bamutwala mu ddwaliro okulabika okubanga bamuwa obujjanjabi. Naye amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luko Weyisigire agamba nti nno ono mu ddwaliro gye bamututte yasiibudde poliisi tennaba na kumuggyako wadde statement era ne bagamba nti ono ali ku wanted bamunoonya asobole okugenda ku poliisi awo ndowooza ekira police station asobole okubanga akola statement n'okubanga yeewozaako ku mbeera eyabaddewo. Kati ye Isabire Ashraf yatomeddwa ntegeddeko nti naye ali mu ddwaliro akyagenda maso n'okubanga afuna obujjanjabi. Katusabe byonna bigende bulungi kuba ekyomukisa tewali muntu n'omu yafudde kuba munange wodduka ng'omuntu yafudde ate kitegeeza nti awo oba nga bukukeeredde. Naye wano osobola okukola statement bwaba nga waliwo akasente akeetagisa okujjanjaba omuntu oyo n'ogenda maso n'okubanga omujjanjaba ate obulamu ne buddamu ne butambula nga buteekeddwa okubanga butambula. Embeera bwete bwe yabadde sayidi eyo anze Ssegawa Mulishidi.